Abavubi ku mwalo gwe Kasensero mu ggombolola y'Ekyebe mu Lakai bawanjagidde gavumenti ebatase ku bannansi ba Tanzania. Be bagamba nti bayitirizza okubatulugunya ku nnyanja omulina okubakuba emiggo ne babanyagako obutimba bwabwe nga bino bye bagezaako okubiwondera nga poliisi y'e Tanzania ebaggalira. Mukuba yo yingi ne Tanzania bayiyepa tulukumaz. Tebakyatuganya kulinnyako w'ogenderayo bakwala bakutuka mpesi mu kkomera. Bamanyi nti bannayuganda tetwakoze eki? Twetwabye yingi. Obutimba obutega mu Uganda, empewo n'ebufuwa ne butambula, bagenda okubuggyayo mu mazzi nga buyingidde mu nsi y'e Tanzania. Bwe basanga ggyayo obutimba mu mazzi akwatibwa n'atwalibwa e Tanzania. Tewali wansi kintu kyonna kyonna nti waliwo bulokesi bw'obutimba okugenda mu Tanzania. Tusaba gavumenti mu kifo ky'okulumirirwa abantu baayo eggi eteeseganye ne Tanzania. Omuntu yenna waba akoze ensobi n'ayingira mu Tanzania mu butanwa asunyibwe. Abavubi abadde bakulembeddwamu ssentebe w'ekitongole kya BMU ku mwalo guno John Kayumba babitegeezezza omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu Kampala Anatoli Muleterwa abadde agenze okwetegereza embeera y'abasirikale ku mwalo gw'e Kasensero abasibwayo ssaabaduumizi wa poliisi Lieutenant General Kale Kayihula okulwanyisa ebikolwa eby'ettemu. Obuzibu buno bwekita bantu gavumenti yatwongera abasirikale. Abasirikale engeri gye beeyongera obungi mu tawuni naffe twesanze ngaffe abakulembeze ab'etawuni eno. Ne batwongeramu n'abasirikale abalala ab'amaanyi okusinga obubaku baaliwo kyatusanyusa nnyo taata. Muleterwa alambudde omwalo n'oluvannyuma n'asisinkana abasirikale bano mu Mugamba Hall gye basinzidde ne bamulojjera ennaku gye bayitamu e Kasensero omuli abavubi ababakuba emiggo obutabeera na byambalo bya poliisi n'ebirala. Ategeezeddwa ng'abasirikale bano bye bakoonebbidde okukwana abakazi n'ebirala era ng'oluvuddeyo n'asisinkana abatuuze ku mwalo mwe bamunnyonnyoledde ebizibu byabwe n'Abatanzania. Muleterwa abasuubizza okukola ku nsonga zaabwe zino ate n'ezimu aziroope mu bakama be basobole okubataasa ku mbeera eno. Kyamukisa mulungi tunaleko police bafa abali Tanzania. Tuli mu mukago gwa East Africa. Ate minista w'eggwanga ow'ebyobusuubuzi n'amakolero Dr. James Mutende akwasizza abatunzi b'ebyalaani 5 mu Kiyembe abeegattira mu kibiina kya Kasida obutabo obubakkiriza okukola kiyite working permits nga buno bwe bugenda okubayamba okufuna emirimu ne bwe baba bafulumye wabweru w'eggwanga. Basomesebwa nga bakola emirimu kugamba tumwe bongera mubwanjizi busobozi ne beda skills. Kale singa nsemanyo Kasida oluvannyuma bamulambuzizza kyokka n'ategeeza ng'ebyalaani bye balina bwe byava edda ku mulembe bw'atyo n'abasuubuzi okukwatagana ne banne babasalira amagezi. Abasuubuzi nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Isa Muteesasira basuubizza Minisita Suuti era nga balabiddwako nga batwala ebipimo bye. Nesobola okuteekawo omusomosomo olunakulwaleero gwe tufunyeemu amabaluwa gano agaleesa abatunzi baffe okubanga kati batuuse okuba abatunzi ab'omulembe. Nsamba Crash ne John Bosco Mulyowa bye bakusakidde eggulire lino Kulabukedde TV.